Abatuuze abawangalya ku kyalo Kasengejje ekiri mu disitulikiti wa Kiso bali mu kutyolwa ettemu erisusse mu kitundu kyabwe nga n'olunaku olw'eggulo waliwo Munamawulire omwatiikirivu Kagolo Robert eyakubidwa amasasi ag'amugye mu budde ng'ayingira ekikomera kya muganda we Attidwa nga naye Attidwa gye buvuddeko. Netuyitako awo naye nga mulimu omwami omu atatudde na bulungi akutamyemu bw'ati bukutami ne tuga bamututte bubi n'okutuula abuliddwamu ekifo. Bano tubasanze mu kitundu kyabwe nga beewunaganya wabula nga kibadde kyetooloddwa abasirikale aba poliisi awamu n'amagye nga beetoolodde awakoleddwa ettemu ng'okunoonyereza kugenda mu maaso. Abatuuze mu kwogerako nabo batubuulidde ng'egye baawuliddemu okuttibwa kwa Kagolo ku ssaawa nga 2 ez'akawungeezi nga bagamba nti baawulidde ng'ensiitaano ekyazzeeko ge masasi okuvuga. Nawulidde luyoogaano ne ŋŋamba kiki awaali omufu oluyoogaano luvuddewa. Mmotoka Kagolo mwe yabadde yazze edduka emisinde miyitirivu nnyo naye nga n'emabega waliyo emmotoka endala egigoba. Gamba fuluma mu mmotoka, yingira mu mmotoka fuluma. Kati n'empulira amasasi 2 agaavuze. Wabula bagamba ng'omugenzi tannattibwa yalabiddwako ng'avuga emmotoka kapaalo ekiteeberezebwa okuba nti waliwo ekyabadde kigenda mu maaso. We babadde bava okuziika omugenzi alina emmotoka gye yeekengedde okuba nti nno yabadde emuguba ekyamuwalirizza okuba nti nno ayingira amaka g'omugenzi agabadde gakuumibwa abasirikale aba LDU Munamawulire be yali yasaba okuba nti nno bakuuma amaka engeri gye kiri nti nno tewali n'omu yali agenda sigala waka nga bagenda okuziika n'akoona n'ayingira munda. Bwe yafulumye mu mmotoka ekyazzeewo okuwulikika eri ab'eŋŋanda lyabadde essasi. Abatuuze ab'enjawulo abawangalya mu kitundu kino boogedde ku kuttibwa kw'omugenzi era nga buli omu akulaba bubwe. Bw'ate beerugiri bamukubya amasasi n'ensuubira nti nno abantu abatendeke bakuba batya omuntu lwaki tebamukutte bukati bamukuba amasasi. Okuva ku ntandikwa y'oyo omwami okufa ffenna twagwamu ekyekaago kuba tuba tuli awo mwami musito amukubya amasasi bamusibidde ewa ennamayumba gye bamuwanira naye bamussa omulamba gw'ensi era netujja ne tubeera wano ku mulambo paka omwami oyo yennyini gwe bakubya amasasi n'aleeta abasirikale abo abasatu emmundu eri n'abawa n'emmere abagamba bakuume ki abantu naye ffenna twakyewuunyiza nga bagamba nti ate be bakubye yennyini omuntu. Amagye ne poliisi enoonyereza ku buzzi bw'emisango bakedde kusiba kaguwa okwetoola amaka gano era obwedda tewali akkirizibwa kuyingira amaka gano okuggyako abasirikale. Bo abatuuze beekokkodde obumenyi bw'amateeka obususse mu kitundu kyabwe nga sabbiiti emu abantu 2 be baakattibwa mu kitundu kyabwe. Iwo musajja taata w'abaana naye baamutta kigambibwa nti baamutta oba ye baamukola ki oba baamuwaaki naye yafiira mu nsiko teyafiira wano waliwo gye yafiira ono ye baamukubye masasi. Ye Kayiza Siraaji omusuulumbi ow'ebyokwerinda mu kitundu kino aliko byalambuludde ku nfa y'omugenzi. Mbaddemu ab'LDU nga naye Kagolo yennyini nga ye yabawa ebiragiro okukuumawo okuziika kumala okuggwa. Kakati era jjo yabadde akomyewo ng'akomezzaawo baana ba muganda we ate we yafulidde obuzibu bwamuviiriddeko n'okufa. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirwano Luko Oyesigere bw'ati bw'annyonnyodde ku nsonga eno. Okunoonyereza kwatandise era nga oluvannyuma lwa poliisi n'abakulu mu LDU okuba okutegeera ku mbeera eno kyabawalirizza okuba nti nno bagenda ne bakwata omusirikale Mamuri Rashid ono nga agambibwa okuba nti nno yafulumizza essasi eryalumizza Kagolo era ekyamuviiriddeko okufa.